Yes, ku PROJOURN Media, gwe onajo sinzira, okusobola kubanga update zona ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda, tugamba mwatu echo chokola, okubanti wa subscribinga, okola chamanyi, era webale kubanti neno video, ogenda kuba okomentinge ndowooza yo, ero likinge, tusobola kubanga e recommendingi wa buli wamu. Yes, onako lwalero. Story jen kulete de fena tumanyiti omukulu oba muite the teacher Fred muite Fred Kajubi Lumbuye oba kemiko ali erinya eryamuwebwa koja omugezi omukulu Fred Kajubi Lumbuye fena tumanyiti yavuddeyo mukomera era oba jite detention center yasobodde okubanga avayo era nasobola okubanga yazeyo okubeera mu bulamu bwe obwa bulijjo naye wetwayogeddeko n'omu ku shadow ministers omukulu eyabadde mu musango guno eyaguyimiriramu wakati okusobola okuba nti Fred Lumbuye afuna eddembe lye juki anti omukulu oriemu yavayo na agamba anti omukulu Fred Kajubi Lumbuye sawa yona agenda kuba akumezebwa mu ggwanga lya Uganda era bali bategese fayiro zenga 15 eze misango je bali bagendo mugulako n'omukyala amanyiddwa nga Rita Kagwa blogo yali mu America na ye yavayo ku NBS na tukakasa nga omukulu Fred Kajubi Lumbuye bwali wali mu military barracks eyeggulu na ye bonna simanyi ngeri je batunuddemu olw'ensonga nti be bayogera byonna byabakalidde ku matama olw'ensonga nti omukulu shadow minister Kyadondo yavuddeyo na wa official statement ku nsonga y'okuba nti Fred Kajubi Lumbuye yateereddwa omukulu Muwadda Nkunyinji yakakasiza eggwanga nti Lumbuye ye ng'omuntu okomawo e Uganda ye kennyini yanaaba asazeewo n'agamba nti owaayi kangendeko e Uganda ndabe ekiriyo naye we kibasse ekyo teri muntu n'omu asobola mukomyawo Uganda ate naye ng'omuntu waba tayagala tasobola kudda waba ayagala asobola okudda okusinziira ku reports zaliwo emabegawo buli omunga bwe yatukakasa nti omukulu Fred Kajubi Lumbuye agenda kubanga esawa yonna aletebwa mu mbuga z'amateeka wano mu ggwanga lya Uganda. So omukulu Muwadda Nkunyinji webambuziza ku kibuuzo ekigambibwa nti Lumbuye anasigala ayogera ebintu bye byonna byazaayogera bwino yenna gw'abadde aleeta ko ye n'amugamba nti yekyo takimanyiiko oba Lumbuye anasigala abyogera naye yekyamanyi nti omukulu Fred Kajubi Lumbuye ye musajja ate erya ntama omusajja ayimirira ku kigambo kye so waba ng'omuntu anaaba ayagadde era ajja kubiddamu annyonnyole eggwanga ebigenda maaso abantu bye batamanyi. So omukulu Muwadda Nkunyinji social media n'abantu ab'enjawulo bavuddeyo ne bamwebaza okusobola okuba nti yayimirira mu nsonga eno era asobodde okubanga ajigusa kubanga bannayuganda abasinga abamu baali baweddemu amaanyi naddala abagoberezi ba teacher Fred Lumbuye nga bagamba nti omusajja waffe essaawa yonna ayingira eggwanga lya Uganda era wayingirira wano kugenda kuba kubonaabona kwennyini ekintu Muwadda Nkunyinji ne baloya ab'enjawulo kye basobola okubanga balinyamu egere ne balimesa omukulu Lumbuye okubanga atuka mu ggwanga lya Uganda. Anyways, ku PROJOURN Media tugamba bugambi esawa zino buli omu alinze olunaku Fred Lumbuye lwagenda okupostinga ku page ye nti kusawa bbiri nzija mwena mufune epeni ne kalamu tugenda kuba tutandika oba peni ne kitabo tugenda kuba tutandika era abantu ab'enjawulo ku social media bajjeyo dda ebitabo ne kalamu omuli MC Numaniganja yavuddeyo nabanga afuna ekitabo kye ne kalamu natula bulungi nyo n'agamba nti esawa yonna alinze kubanga awandika wansi notice za teacher. Ku PROJOURN Media gwe onajo sinzira likinga commentinga era mwatu subscribinga.